Lagirira, wajuli jobera mpiteyo, kugambe binumo bimanye, paka detogere, njagala omanye bwensula, omanyi, omutima muzibu nnyo nze muli, pulira ngo gwe changa togeza, nongamba nedda, a mwana gwoja kunzita. It is the final channel, Be in the Know. Waliwe ya ngambi enti Be in the Know chitegeza achi. Be in the Know chitegeza anti bela mukumanya. Bela mukumanya andoza Penge Penge TV mkuzemu muganda wange. Anyway, kufaino chano unakorua lero tulino musajja ono ngavude mubende. Agambali nebizivu evi mutawanya. Era doza isa watubulile chichechi mutawanya era yani. Seba manyago. Nisemu teesa Daniel Z. Iranga mviri de mubende mutawo yakogera konyo mutesa mviri de mubende na yenga ekisingo kuntawanya ekizza kintawanya kintawanyirize banga dene kwe kusala wo ne yambise ku mkutu jino yakalo kutu mu kamera kwe kusala wo ne yambise mu kutu guno da final channel okunya ambako okusitulya ko mugugu guno omugugu woyugamando eno mugugu okumenya ali omusaji ya imamo kama anti kulo mugugu sinze ya kukomera ku musala wa mugugu chigwe go wetise kakati nango mugugu era sinze na gukomere sinze na komerero oli ku musala ba kakati mati nyangume omugenzi mati nyangume switch yeah. Bazigulawa yes switch yalagawa switch eriwa kati yafa ndo sa mwaka gwa 2012 yao bwe basera bidde tukituli miaka ndo zanga mwenda nga afudde na iyo buzibu bwenso sokufuna nti okuva 2018 okutuuka olwalera emirembe gyanzigwako nga mati nyanguma ayagala nziremu aina byagala nkole omuli okukole okuddamu ennyimba ze omuli okuwasa mukyala we yali mukyala we gamba mungeri ennyangu gyoyogeramu soko maliye bizibu ebyo nze kubulira kyende kyo yes omuli nokulabirira abaana be mongeria nyangu mati nyangume ayagala obo musikawo alinga yagala mbere musika naye ate ndoza baleka bakolo baziteka ko musika simbanyi naye alinga laganti ate ayagala mbere musikawe kumanga yanga mati ebibye byebya ebibye byange ebya ebibye byonna byange era nyangume waliyo gede kona yi mulamu sayogera kona sasa wana kumula bakonga mulamu ngoje ko video na yesa sula kumula bakonga mulamu matini yangume wene myaka eno kati nasa tu ee ndo za 2012 we yafira nali mukuru wali mukuru na ede wasobola funa kasene ka kwala ko mchivuru omulaka sali mujumbize wa bivuru okuva mu buto bwange waka tata wa fe yali mu yali yali mukambo ndongo yaba ya ndongo ya yali tata wa chaliwo jari amanyi Bobi Waini. Ate ya mwagala nnyo. Ndongo ndo chali yaba ya ye yaba president ka. Era manaye Bobi Waini atuweseze ekitibwa. No mubiri wange mbulaba ku mutwe nange nzikira ku jeyi gagamba. Bintu byaba ya ye byo nayita ngamba ni ayogera omubanda ya yini. Anyway, kadri mandi nyangu me akugamba ati ebintu ebyo. Ayita mu kiroto mu birote byenjawulo ebudde bwe buzibe kiro kasitante ko mutwe wansi ne nebaka nga otulone tujja awo ajira olusi mu bukambwe oba mu mirembe olumbu ajja mu mirembe then bwe kigana nalyo kajja mu bukambwe obukambwe abazza atya mu bukambwe ajanga kapa na yenge nga ine kifananyi kya mati nyangumi nga ekifa bomutunuli olabanga mulimu ekifananyi kya mati nyangume naye ngeno kapa wasigadde kapa yes so ate wajira mu mirembe ajira mu kanzu mu bukambwe abajja enjala nga ayagala kuntaagula olwo nga ayina byaŋŋamba neŋŋaana ekyo kye bayita omuzimu oba kati ajja amanyi okujja nga ayambadde kanzu mu mirembe kanzu nga ye muntu mulamba nga yambadde kanzu enjeru kakati awo nayogera mu mirembe bwakugamba ngamba kyangambye ne mmale kiseera nga sikiriiko obanga simuwa budde oba ne mpawa mukanga mutulo kubanga waliwo lwenva mutulo nga mpulira binsobedde oluusi ekiro ekyo nesalo ne nga sijja kwebaka nebaka misana ate nansanga era emisana
kati emisana bwemba naganya okwebaka ekiro emisana bwajjira mu bukambwe nga kapa najjanga kapa naye bwabanga ayina kyayagala okuŋŋamba nga kiringa ekipya kyali mu kunnyanjulira ajja ayambadde kanzu enjeru mu myaka asatu ng'ate obeera mu bende definitely olabika olina omukyala naganyirira onkalabu era mukyala mulina yo mukyala yali akompleyinizeeko nti olina omwana tuina omwana ntitaatani bakuyita gwe taataaniye mu bende Tata Darren. Yes, ng'ogubumuka ekiro olumaaluma amannyo era singa sikuba nti mukyala oyo yali mufumbi nnyo yandibadde yanobadda wakulaba nga otuusa okudduka ojja ogamba abantu kyangume asazeewo ntwale mukyala angume kikazi kinyirira mukyala wo tati yamu n'agamba ne mukyala wange anyirira okufa obufi asiga juli angume asijja kwogera bwentyo naye naye nga naye anyirira okufa obufi naye angume naye bamutwala bamukubawo n'omukolo ogw'amaanyi byonna nayanjula ekifaananyi oluvannyuma omusajja n'ajja kati nze yaŋŋamba matini angume namugamba nemugamba omuntu gw'oŋŋamba nga bamutwala naŋŋamba gwe wali olabyeko ekifaananyi nambuza ewamwe muba mwanjula mwanjuza bifaananyi mwanjula bifaananyi konze nedda naŋŋamba kakati njagala okubuulira nti omukyalo ne Julia angume amazima gano agamanyi era naye nja kwogera naye nga matini angume bw'aŋŋamba nja kwogera naye gwe genda njagala obeere mu malirivu ono oyogere olungaŋŋanyi okwogera ne Julia angume naŋŋamba beera mu malirivu njagala omuwase bwe kitaba kityo nja kukuggirayo obukambwe ojja kuntegeera kati ekiseera bwe kigenze kyekulungula kwe kutandika okujja nga kapa ja nzigirayo enjala aŋŋamba nja kukulagirako bwereere olwo ng'alaba ŋŋanyi ebyemabega byonna byonna mbadde ngenda mbigumira kuddamu ennyimba ekyo nga nsobola okigumira wali ozeemu oluyimba n'olumu naddamukko oluyimba olumu baluyita switch lunyimbire mutuwulire oba sebo ogambye obeera mu bendi yes, sebo angumu oba bamuziika eno obanga kayungo bakangulubugerereya kati zimu nekutambula paka mu bende nyimbiramu akayimba aka switch mpulire nentawana nentawuka nga nonya switch embuze afaanana atya yakula atya eyamutwala ye nga ndabye nsiiba bw'omu nsula bw'omu amazima empewo enfuuwa oho mama nfudde mutesa ndabye kati n'ebirala bingi naye bwe namala okuluddamu zenali mmanyi bwofuna omubeezi abawwa olubeerera ngera mmanyi ne bwogende bweru abaali kulinda ono namuwa kiralu obulamu bwange swiki yagitwala bano be mundaga nabo balungi naye swiki yoli omwana eyatwala ebyange byonna bwe bityo Nicholas musajja gwe angume nga tannakuloza wali muyimbi mbadde nyimba enyimba ezange ng'omuntu yes mbadde nyimba enyimba ezange ng'omuntu akaseera kabadde kayiseera awo nga luyimba lwoki lwe wali oyimbye ne lukwata omubabiro olutukubiremu wano just akapeera katono ninayo oluyimba lwange lwa ssente naye waliwo olulala we mbadde mpandikira ate Julia angume njagala kulaba oba oli mubbi wa nyimba nga weekubiza emizimu nina nenyimba nyingi munnange sowa kwekubya mizimu omukwano sente ng'onsuuliridde sente ng'onsuuliridde omukwano sente nkunoonya wambula dda bakuwakyabo b'oyagala b'osula nabo mazima bakuwakyabo b'oseka nabo byenkoze bingi bingi mu nsi bwe bityo n'ebirala bingi oli muyimbi kati olowooza anguma akuloosa lwakuba we mpulira eddoboozi mpulirira ddala omugenzi gundi angume kati olwadde oyimbidde Julia angume lwe nayimbidde Julia angume tuga nti
Lagirira wajuli jobera mpiteyo Kugambe binumo bimanye Paka detogere Njagalo manye wensula Omanyi omutima muzibu nyo zemuri Pulirango gwechanga togeza Nongamba neta Aamwana goja kunzita Zeruri na ulirambu bakuwasa anaye Omutima nekugano wange Era mulindo wozebio Bio nakari kakodyo kundeka Owo mukwano julia ngume Kirisa ompo mutima Ababa kugulondeke Babera bagala kukwefuga Owo mukwano julia ngume Kirisa ompo mutima Ababa kugulondeke Babera bagala kukwefuga Nekati, mwati waise no mukulosa mizimu Kufanzo kusizida boyimba Nabange yego mbadjo liyango Kakati Adengenda muno unya Kakati Nizano mukutu usako ni mbatreka Unengamu kuchara huyo mfumbo Kakati julia Kati oizo kuli chivulikanganze ya mwe gomba Ororo yimba luno Na hili likisezo baby gambe vyo Atema tiniangume yabi mpade vyo na Yesongarachi mbi imba buwe nitu Nade siswa kusazamu biangambi Julia ngume, simanyo bacha hii. Wati temuko la bukozi ni muba duo na ye. Ngabu ya imba angane bao. Ebi oku mukwana na obideka. Siri muku mukwana. Uru imbo lo sirukola mo, siruko ze mubu agazi. Era saa ruwandi, sinze na ruwandi, senti rufude kuntobo ya mutima kwange. Na ye, mati ni angume, anemera konyo, na ubi wandi kebitu ye, na ngamba oja kubi imba. Oja kubi imba. Era ye njini na abi imba. Yesebo, na abi imba, mati ni angume njini. Nga nemele kwa nga oja kubi imba, obo ya gala, obato ya gala. Kati bwe yalaba ambi ganyi, nga sinaba genda mu studio kurukola, ya janga kapa. Ate ya jamisana nga nsumagide mwa waka ungezi kwa chilo na liseba se. Kati emisana na jana amfukire nkumpi, obanji itengo. Na amfukire ngo. Nga weba semu emisana. Nga neba semu kemisana. Mwende yonkola mirimuchi. Ndi musajja mulimi. Nkola nemi ni mwemila la minji na inga ndi mulimi, yuno kusubula kasori, janjala webitu. Lobokola. Yes, sir. Ekitegeeza tononya kasendo, oli musajja mukozi. Ndi musajja mukozi. Wajiro angume nyaka oyo, alina events company, atimbe mikolo mbaga, bichi. Ali wosi zandi wani mkubida kasimu no musawo mulimu goku imba anga kumikozi. Kakati, mazechi sera nga angeza koko gira na ye, na inga siku nsonge ye ya kuyimba kumikolo nechi. Oline simu ye. Njirina, mazeba anga mkubida. Ani ya jiku oye simu. Mati nyangume. Anti oseka na munange. Mati nyangume ya jimpa. Yesebo. Ye ya jiku wa ya mchiro. Yesebo. Oro yali mukanzu. Yali mukanzu. Nga bisha alibia mirembe. Awe ya mirembe. Na kusimbe simu. Na ngamba kati urunga. Wagendo kujanga kapa ngamba chichiche sikoze. Wagala kunga manti chichiche sikoze urunga. Nganyo kubira juli yangume. Oro ozae tu kubira ya achi ya. Ije yampa ya MTN. Wedu mukubira kati asobola okukiriza ndi wali omukubiddeko. Simanyi kubanga we mukubira olwalero kweno wajitegera tadda mujikwata. Ne bwe muwereza enyimbe zo nazimuwereza zo naye ngamba mati nyangwe nazimuwereze ne nzimuwereza ne muwereza olwa switch ne muwereza olwa gia ngatayanukula bwabitunula ko bwatayanukula ngasirika. Kakati enyimbe njikubeko. Jikube koko. Ndage bulazi sikulwango jisoma wano ku final chano abagezi ne bagamba nafe chichara kino twachi no nyadda tomujja jifuna mulisiza neno njirabe Wana. Wenti wenzenta wana ni June Julia Ngumoyo. Halo. Je bale konyabo. Kalo no mchala Julia Ngume. Nkubide wano ku radio Simba.
ngabampita zanero wali wo mwami yabaddeko wano nga agamba ine ebimulosa biki biki omuzimu gwangu megumulosa ayagala kusinkana yali akubiddeko omwami oyo wanji ani Mutesa. Mutesa. Daniels. Mutesa. Mutesa Daniels. Kati mama zengenda kuno nyako. Mbadde nsaba ku interview eyo ulabe. Nkwogera muko nawe nkunyonyole mu nebyo mukulu ono Mutesa tulabe. Ayi katere zinyonyolanga. Nkunyonyole mu ensonga ze zaagambye. Agambye kizinyonyolere wano. Ya agamba. Mbu buli we yeebaka anguma amuloosa mbu alina okukuwasa mugambye oli mukyala mufumbo bakkuba embaga. Naye n'alemerako mbu ali bubi. Wanji nyabo? Mbu yakuweerezaako n'ennyimba. Wanji? Bwatyo kati eyiyo tagenda kuddamu gikwata. Tasobola butaddamu gikwata. Gumutunuleko muddamu mugezeeko olabe. Tajja kuddamu gikwata. Kati ky'ogamba manti niyo tamuloosa. Simanyi naye nze yangamba naye ajja kwogera naye kati kyesimanyi oba yamuloosa bwe batanaba kumuloosera ajja kumala amukoleki amuloose naye nze kyenjagala mu byonna ekintadde mu bweralikivu n'okutuuka okujja era kyembalenda okugamba kaiwagala tukukolere yes nti njagala musisinkane abeere mugumiikiriza ampeyo time twogere nga si byakwekweka nti oba tutakwekweka ne bwe mubeerawo twogere naye oba n'omwami we naye twogere naye kyenfa tantugisa muzimu. Tantugisa muzimu kuba guli ready okukola kyonna ekikola ki musabe wano mu kamera yes Julia ngume tontugisa muzimu nkwegayiridde tusobola okwogera byonna byonna nebiggwa naye obulamu bwange buleme kubeera mu kati abaga tusobola okukola kyonna ekisoboka kyonna naye tontugisa muzimu gwa Martin Yangume nkwegayiridde emasimu tagakwata bwabu akasaji tegereyo tadda mujikwata amasimu tadda mugakwata e message tayanukula obatekana mu bwa blocking obakola tya simanyi yes kakati ogambye egwani Mutesa nze Mutesa Daniels Mutesa Daniels omusajja omuyimbi omulimi abera mu kibuga mu bwende yesebo nendo beno bulijjo mpulira abantu nendo woza anti byakweraguzza naye okusinza twogedde naye alinga kyamanyi because munnamawulire sobolo manya amaloboozi kirabika mwali mwogeddeko twayogerako era tekibadde shoko gyali waba owuliranga ayogera talazembu atidde oba kiki ngaamanye ebirala amanyi bumanya paka wajjeeko era nga bwakujjeeko buli bwe mukubira bwentyo ne twogeramu katono ngaagikola ki ngaagijjako naye eyo aba agirambye nga tagenda kuddamu gikwata tujja munoonya tumufune mu interview tulabe oba tusobola okuyita ojje mwogere naye yesebo ndi ready kuba kino nange nkikola ku lwange ku lw'obulamu bwange ku lwa Martin Yangume ate nali ku lwa Julia Yangume yesebo sikikola ku lwange nti banjagala ku sinoonya mawulire nedda tononya na sente sinoonya sente omukyalo ono mukazi mulungi ate mugaga yes naye ate sinoonya sente banange nekolera nkola emirimu gyange emyaka gye mbadde era ne saizi ye erabika toli muyala siri muyala tolinga DJ Trace ojumbeza ku kamera erabika bulungi ku kamera yayinza okulaba akasajja kale niwe kati a DJ Trace tajja kunyumira ku kamera naye nga ndi mweralikirivu singa Julia Ngoma akaluubiriza byonna kale singa Martin Yangume asobola okukkiriza n'akyusa n'adda ku ye byonna ngezezaako bonna mbagezezaako bonna ne mama fina alyogenze awo mama fina sigendangayo wekutwale wa mama fina fina wekutwale wa mama fina akutase kwa Ngume
simanyi kyonna kyo osobola okukola ekola nti byonna bivaawo naye obuzibu nti bwe tumala okugenda eyo ayinza okujja mu bukambwe ono bw'akoma wajja mu bukambwe obw'ekitalo singa biba biganye kati aba afuuse mukambwe nnyo oyagala na kunzibiikiriza oganye okukola ebyange okola bibyo okola channel zo endala ebiringa ebyo nti akambuwala nnyo nanfu nze nenkalubirirwa obulamu bwe ntambuliramu ekiro emirembe gimbula nemisana bwe ngezaako okubanga ebakako waakiri emisana lwe sikoze ate nawo nekinfuukira ekizibu eky'amaanyi essimu yangume mpozi ogambye yajula angume angume yeyagikuwa angume yenyini yagimpa mu kirooto obambadde nze sigirina naye ng'omuntu mumanyi naye yenyini abimanyi byonna abimanyi bulungi si tewali kyeso kati buli lwe namukubira kasita namukubira omulundi ogwasooka netwogera ne mbimwanjulira nansalako bwe naddamu okkuba nga takwata nekuba nekuba nga takwata nenziramu nenkozesa ennamba endala nga bagisa ennaku bbiri n'agikwata bwe yategeera nti yenze n'ajjako nemunoonya ku whatsapp nemuweereza ennyimba olwo nenoonya engeri gyenyinza okumutuukako mu ngeri ey'obuntu ng'egaanye muweereza message nsobola kusinkana luddawa nga tanyega kakati ekiro nga wayise ennaku ndoza nga ssatu oba nnya mati nyangume nandoosa oluyimba olubi nkuyimbiddemu kaawo nga ŋŋamba wandika oluyimba luno wansi oluyimba olulese oluyimba ndulina ssebo nge ssebo ŋŋamba olutaddeyo mu studio wali we luli wano lubeerawo mba nange ndulina nge ssebo tujja lukubiramu abantu tulabe nge ssebo olabe oba naye gyolangume anawulira akayimba yes yakawulira dda naye mukazi muzibu nga bwomuwulidde awo atabadde muzibu naye jastalaze ndi nno ekintu kino akimanyiiko naye talina kyayagala kukyogera ndowooza ya naye kunze abadde muzibu abadde muzibu naye nze kyemusaba kimu madamu Julia Ngume siina bye nenoonyeza muggwe wabula kutaasa bulamu bwange nkusaba busabi n'obuwombeefu bungi kkiriza bye nkugamba ndagirira nzije twogere gambye gwe mutesani nze mutesa Daniels mutesa Daniels okuve mubende yes, yimba kayimba kangume akukeyakuloosezza tuve wano kana akapya kataayimbako ye ndagirira wajuli gyobeera mpiteyo kugamba ebinnumo bimanye pakadde twogere njagala omanye bwe nsula omanyi omutima muzibu nnyo nze muli pulira ngogwe kyanga togeza noŋŋamba nedda mwana gwojja kunzita nze luli nawulira mbuba kuwasa naye omutima ne gugaano gwange era muli ndowooza ebyo byonna kali kakodyo kundeka owoomukwano Julia Ngume kkiriza ompa omutima abo abakugulondeke babeera bagala kukwefuga owoomukwano Julia Ngume kkiriza ompa omutima abo abakugulondeke babeera bagala kukwefuga Mutesa Daniels tujja kuddira nga tunoonyeza ku Julia Ngume it's a developing story ndowooza ku da final channel tujja kufuba okulaba tufuna omukyala Julia Ngume wesanga ku olwo gwego tujja okukubira otunnyonnyole oba tukugite tugambe nti atuwadde olunaku we luti tugende naawe tusobola okumusinkana naye mukyala wo totiddeemu nti kati alabye ogenze ku levenda atoonya amakaago mukyala wange namunyonyola n'akitegeera era ye mwetegefu asobola n'okuvaawo ewaka nakulekera Julia Ngume yesebo mwetegefu abasajja mwagala ebisavu si bisava atekati ye ate kyekiba kimutwala bwabanga naye alaba ngenda kukisava yandibadde anyiiga bunyiizi naye olw'okufuna emirembe mwetegefu ajagweyagaliza simanyi naye ndabira dda Julia Ngume ono kati woba omuwasiriza kagamba akkiriza buddeyo eryano ngaomutwale mubende yesebu ndi lwedde okumutwala emubende tubeere ffenna mulime n'okusuubula n'ebirala n'emirimu gye gyennyini so agimugaana kkola asobola okusigala ng'akola emirimu gye gyonna ngesebo Mutesa Daniels oli musajja n'ekitundu nkolese erizo final channel bindenoza ne outside DJ Trace way out.